ennaku zino ng'akamwenyu tekakuva ku matama. Anti nafuna abantu abatuufu mu by'ettaka n'amayumba. Yosam Properties. Bano bakufunira ettaka mu buli sayizi yonna gy'oyagala. Oyagala lya kyapa oba lya ndagaano. Oyagala lya kulimirako oba lya kulundirako. Naawe ayagala ery'okuzimba. Basangibwa Nansana okumpi ne Nansana Municipal Council. Bakubire ku ssimu 0748533 Toyina kye waakoze goli mu mukanga. Oli mu mukanga. Mukama bw'otava mwami luutu eno. Yakulaba weesamba-samba dda. Wagenda ne weegabangula, wagenda ne weetunda, wagenda ne weeyonoonesa, akyakukola kolipeeya. Akyakutereeza. Akuteekateeka, akuyigiriza okukkiriza n'ebisigadde. Naye omukanga ka. Oli mu mukanga. Omutiisatiisa. Omutiisatiisa. Guno weguggwako mukama. Guno weguggwako. Guno weguggwako. Akeberera gana yona yali akoledde ki? Ntiisatiisa ddala mu butuufu. N'emyoyo ebiri bwegi tetogireetanga mu bulokozi. Talina gwe yali akyusizza. N'emyoyo ebiri bwegi togireetanga mu bulokozi. Ekyo yandikikwatiddeko naga no munnaye abuulira enjiri. Naye wa ekyo nakyo tokikola. Naye gwe muliko bize n'ova ku kyoto kino n'odda ku kino. Luli oli Mutundwe, luli oli ku lusozi oli Seguku, luli oli waliyo olw'empigi eyo n'ogwa nga tonnakola kutawaana okwo. Nga tonnayiga na kusaba okwo konna kw'osaba, sooka weekolemu omulimo. Kyokutegere principles. Sooka weetereeze nti ddala ono gwe nasenga ntambula naye. Namukyukira. Ebintu nyina bikola ntya. Namukyukira. Nze nagamba abantu nti abantu abamu tugenze ne tugenda mu bintu by'ekisamize nga tetutegedde. Nga tuli mu busamize. Nga tuli mu bintu bya kisamize. Ffe tulowooza tuli mu Katonda. Ffe tulowooza nti tuli mu Katonda naye nga tuli mu busamize. Tutya. Katonda agamba Ibrahimu. Va mu nsi yanyu. Yenna mu nsi mwengenda okuweera omukisa. N'afuluma. Ogenda kubeera taata w'amawanga. Musajja akuze ne mukyala we bakuze. Amugamba nti ate bw'oba ogenda wekka ne mukyala wo. Tobako kw'otwala. Ibrahimu olw'omukwano gwe yalina n'akwata Looti. Mbo n'agenda naye. Yamugamba kugenda ye ne mukyala we. Babiri. Kati yeetisa omuntu Katonda gw'atamugambye kwetikka. Ataddewo obuvunaanyizibwa obulala Katonda bw'atayina. Mu kyo ki kye njagala okutegeeza? Katonda teyagamba Ibrahimu byagenda kusanga mu lugendo. Teyabimunyumiza. Katonda teyagamba Ibrahimu nti ne bino byonna by'oyadde gwe oyagala ogenda kubeera taata w'amawanga. Naye si kati. Ndayita mu bino na bino teyabimunnyonnyola. Kitegeeza waaliwo olugendo lwe yali ayina okutwala olw'okukkiriza. Katonda yali tamusuubiza, yali amusuubiza. Katonda yali tamuyina, yali amuyina. Kubanga ye yamujja mu ddiini y'abakitaawe. Amuleeta afuuka omuweereza gy'ali. Ebyo byonna Katonda teyabimulaga nti waliyo abasajja Abaegipusi, waliyo Abasaabu, waliyo n'Abakanayiti gye bali mu nsi mw'ogenda be bannannyini, naye nze ettaka eryo ngenda ddikuwa. Ebyo teyabimugamba. Ye yamugamba kimu, gwe labayo nno bw'amutuusa. Omukyala mugende. Omukyala tayina. Omukyala amugamba waayi Katonda yatugamba tujja kubeera bamaama b'amawanga naye omwana tajja. Ne basala olukujjukujju. Saara n'afunayo yali omupakasi. Namugamba oyo nno. Oyagala
atwala omwana Katonda abagamba ebyo sibirimu ebyammwe oyo sigwe nayogerako oyo ye wammwe mugasegase magezi gammwe kati ebiseera ebisinga tugasegasa amagezi gaffe awatali mukisa gwa Katonda tugasegase ne tuyita mu shortcut twagala tuyite mu shortcut tutuuke Katonda watatusuubiriza yakusuubiza fayine naye oyina okuyita mu kkubo ettuufu osobole okutuuka tova ku main oteeka okusigalayo oba binyize bitya bwe kuba kusiiba ojja kusiiba bweba njala ojja gibeera bwe kuba kubulwa ojja kubulwa kiba kitegeeza abantu okukwawukanako bajja genda bwe kiba kitegeeza abantu okukwogerera bajja kwogerera okutuusa olwo n'atuuka wali awawakanirwa kaseera katuuka Katonda Ibrahimu amaze okuzaala amugamba nno ekikwewuunyisa yadde nakusuubiza ensi mu mubisi gw'enjuki abaana bo n'abaana bo bajja kubeera mu busibe emyaka 4 bajja kubeera nki mu busibe n'ebigambo Katonda abigamba Ibrahimu gwe yasuubiza enjuki Ibrahimu teyakaayana namu nze nali ŋŋamba naye twali tuteeka okutuula ku mmeeza emu n'omusajja ono omugamba obusibe bw'emyaka 4 obutegeera 4 anti awo nali ngiraga ne Katonda kale fayina obusibe kambukkirize kubanga pulaani yo naye leka tukole emyaka nga 10 myaka 4 mbu n'ebina ne bituuka mbu ne banyumirwa obusibe eyo ye Misiri Bayibuli egamba kati tuyina abantu nga banyumiddwa embeera z'obunaku bwabwe naye okunyumirwa ekintu osoka kikkiriza bana tewakyali kyakukola mbwe emyaka 4 gituuka ne banyumirwa ne beeyisaamu ne beeyongeramu emyaka 3 okuva essuula ey'okusatu akanyiriryako omusanvu kagamba nti kati labayo ne bakaabirira mukaana kati mpwe kitegeeza baali tebannakaaba okwagala kuli n'okunyumirwa kwali kukyabalimu nga tebannakola ki tebannakaaba kati ampuliriza oba ndaba waliwo ebintu bye tutagenda kubuusa maaso nga birina kusigala nga Katonda bwe yabiteekateeka nga tewaliwo kashotikati bino bye baze batugamba kisa n'amaanyi twafuna Yesu bwe yajja yagamba sajja kujjawo mateeka wabula najja gateekesa mu nkola gasobole okukola mu butuufu bw'okukola waliwo ebintu nga principles Yesu yazirekawo ne ba Pawulo bazirekawo naye olw'okuba tugunjizaawo kye tuyita false doctrine ensomesa efaanana obulala gy'ayogerako mu Bagalatiya essuula esooka akanyiriryako 6 nti kimpweddeko mmwe abaayitibwa mu kisa engeri gye the way how you have I'm so astonished engeri gye muvuddewo amangu ne mwerabira mutandise okwogera bitakwatagana Bayibuli eyogera negamba nti oyo yenna ajja n'ababuulira bye tutaababuuliranga akolimirwenga singa omuntu yenna ajja n'ababuulira ffe bye tutaababuulira era nga si bye byatambulwamu ebyokugenda n'onywa ku bidde n'okomawo n'ogenda n'oyendako n'okomawo bakolimirwenga kisa munnaye tulina enjiri y'ekisa ennaku zino eyangu y'ebintu ey'ekisa altars ebyoto biri byoto nina lumu Mukama alimpa ekisa ne mbayigiriza kye bayita ebyoto this world is spiritual we live in the world which is too spiritual and we are fighting with entities that are unseen bwe bw'oba weeyita butuukirivu ayenkana atya waliwo ekigenda okujja ku butuukirivu kyekiri kye natandise nakyo nkakugamba nti amaaso gano bwe tugenda mu kibuga eyo galina bye galaba ne geetumiikiriza wabaawo ka presence akagenzi ne byeweekoonako ne byolowooza ka presence kati ekyo kyokka kyoto kiri mu kutambula
okisisinkanye mu kibuga eyo kyoto kiri mu kutambula kuwoza nti we are okay with it, because we have Christ in us and we are tulina Kristo. They are these dark entities. Yesu Bible eyogera negamba if they had known they would have not crucified Christ Jesus the King of Glory. I think it's 1 Corinthians chapter 2, I think verse 7. Kambasomerewo. Basomerewo. Ambasomerewo. Big media koli samike gemanya gange Chris yali ku kamera. Era byonna byolaba bya Chris. Obiba bibi ng'akutte bubi Chris. Yaliko kulaba nga lukimaato okifuna. Tugezaako kutegeera kubanga amazima gali nti tubeera eyo n'osanga oli akoze buli kimu naye embeera mbu gy'asabira tevaawo. Nedda, embeera esobola ovaawo naye osaba mu butuufu by'olina okukola okutuukiriza obikola oba okolako by'oyagadde. So bye tulimu okutegeera n'okutegeeza nti munnange olokoka tofunga. The Bible says Bible eyogera negamba but rather what we are setting off is wisdom of God. Katutandikire tuli mu kyawo katutandikira akanyirira ak'omukaaga. Abakolisa ekisooka 1 Corinthians chapter 2 verse 6. Yet when we are among the full-grown spiritual mature Christians who are ripe in understanding, we do part a higher wisdom, the knowledge of the divine plan previously hidden, but if is indeed not a wisdom of the present age or of the world, no, of the readers of the rulers of this age, who are being brought to nothing, are doomed to pass away. Nsoma Amplified Bible. But rather what we are setting forth is wisdom of God once hidden from the human understanding, and now they revealed to us by God that wisdom which God devised and decreed before the ages of our glorification to lift us into the glory of his presence. 8. None of the rulers of the age or of the world persevered and recognized and understood this, for if they had known, they would never have crucified the Lord of glory. Agambye nti bino byonna amagezi gano getufuna tegatuweereddwa lwa ntegeera zaffe, lwakuba waliwo omwoyo oli yajja kuffe yatuleetera okutegeera bino ebintu nti era singa ne Kristo Yesu baali bamanyi nti bwe bamukomerera waliwo abagenda osumululwa, waliwo abagenda oteebwa okuva mu busibe, tebandikikoze. Tebandikikoze. Kati naffe waliwo ebintu ebitwekikisisa nga biina ekkomeramu ebitusibye nga tebyetwagala kuvaamu, bituziyiza okukola ebyobwakatonda. Ne bitusibirawo ebitusibidde byo nga bitwagala awo. Yendako oleme okulaba ekisa kya Katonda. Nywako ekiro emisana kasita totamidde okyategeera yoko katono. Yomba bano obujja bano obutasonyiwa. Tosobola kuba ne Kristo Yesu n'oba n'omwoyo gw'obutasonyiwa. Tosobola kuba ne Kristo Yesu n'oba n'omwoyo gw'obujja. Kitegeeza nti omwoyo gwo bw'okyaguyina, oyo gw'oyogerako w'amaanyi wa buyinza, nze nakkiriza Kristo Yesu. Yes, wamukkiriza naye oyina by'okyalwana nabyo. Obutaagaliza gwe bw'okwata mu kamwa kano ensi edduka emisinde negamba ono mulokole kiki. Oli wakuggyako obulungi bw'ovuma mukazi oyo tokutampa okwawulamu gw'otandika gundi ayawukane ne gundi nti mulabe. Waliwo omwami gwemmanyi, waliwo yo omwami gwemmanyi mbwaweereza Katonda, naye amazima gali nti wagenda mu church bamuyisa okuweereza era agenda n'aweereza
wayita wiiki nga 2 oba mwezi kyaki eyo eba eyawukanyeemu anti ng'omusumba okimanyi takussaamu kitiibwa kati nga gwo Bible ebyo nga gwo you are the advocate of the separations to others. Osanze Chris ne mukulu Samizi bakolagana balungi otandika okimanyi nti Samizi afuna sente nyingi abafunamu mwete mufunamu golooza singa naawe otandika wano bwoti tandika wano akako eyo nawe otandika kyekyangu nnyo nze nja kulaga nja kulaga naawe ogamba Kristo Yesu gwe tulina w'amaanyi wa buyinza atumazaako olaayi olimba gwoyogerako tomutegeera jasi omwogerako bwogezi kukyamuukiriza nibe fayini bayinza okuba babikusomesa obiwulira ng'obitegeera naye nga waliwo nze natandise mbagamba there are principles that we have to work on nga ze zikulembera bino ebisigadde byonna ettima okweyagaliza nga gwe ne ku mulimo gw'oyagala weka gwe baba bakuza era we bakuza munno bwe bakuza munno n'omera akasajja ku mutima olaba nze yamuleeta nze namuleeta oyo singa sinze oloza senga ali waatyo singa ali wano naye kambuza abooso waliwo omuntu ng'ali pure ng'ebintu ebyo tabirina byonna kyekiri kye nagambye we work on our salvation daily with fear and trembling. Atusome kyawandiikibwa kino atusome kyawandiikibwa kino tusome kubanga bannange waliwo obuntu obumu ng'oyagala toyagala olumu bukuyitamu nga obeera nga teweenenya ansome message Bible tekijja kusoboka Proverbs 24 Proverbs 24 Proverbs 24 24 year 16 Proverbs egamba ki Proverbs 24:16 Proverbs engero 24 bali mu Luganda engero 16 24:16 egamba ki 24:16 kubanga abantu bayina ekyo oyo nze yamuleeta afuna kino egamba bweti for though the righteous fall 7 times they rise again but the wicked stumble when calamity strikes nti omutuukirivu eyogera ku mutuukirivu yagwa emirundi 7 n'addamu n'ayimuka omutuukirivu eyogera ku mutuukirivu kitegeeza nti omuntu atuukiridde yagwa atatuukiridde asitambulinga tadda ngulu bwagwadde engulu kitegeeza nti okola ku kugwako buli kaseera olina okukola ku mbala eno osobola okutuukirira naye tokkiriza bunafu buli kukuwamba tokkiriza bunafu buli kukubeerera mugugu tokkiriza bunafu buli kukufuga sigamba nti buli kimu kigenda mpola kyekiri kyetugambye tusaba tutya Mukama sooka onzigyeko ebiremesa omukisa wendi bwe buba busungu Mukama nzigyako obusungu njigiriza okwagala ebyo byonna byebireeta mu maaso ga Mukama n'asaba n'osaba obunafu Jabezi yazaalibwa ng'ayina embeera ze n'obugira naye yasaba Katonda n'amugamba nti erinnya lye bampa lye lyanteekako embeera bwe nti naye ginzigyeko ongaziize gaziize era Mukama n'akikola Mukama gwe tosobola kweggyako bunafu tosobola nga gwe tosobola kweggyako bunafu kitegeeza Katonda yakuggyako obunafu n'okusaasirako yekka
yekka yakujjako obunafu kati ffe tujja ne tuyita abatuukirivu kyekizibu. Waliwo gwe baŋŋambye bwe baamulabye mu ggulu. Maleka brazove kantele bakaya. Mulabye mu ggulu. Baamulabye mu ggulu. Omukwano gwe nankubira naŋŋamba ndi wano mpuliriza. Waliwo omuntu mbu yagenze mu ggulu mbu yalabyeyo omuntu omu mu ggulu mbu ye gy'ali. Eggulu lya birooto mbu oba yaloose oba Mukama yamututteyo. Physical going. Why? Mbu Mukama yamulaze okwolesebwa. Manyi bino ebintu byanjawulo sigaana aliyo Katonda bayolesezza baatutte ne baagize ndowooza levu eyo sinnatuukayo naye nsinga kwagala Bible kigambo kya Katonda. Ekigambo kino kye kikulu ennyo baganda bange bannyinaze ba Luganda liye ekigambo kino. Okay. Apostle kati njala ekintu kino ekyo kusonyiwa nja kikoonako lwa nsonga okikoonyeeko mbeko kenjala otegeera. Apostle mbadde njala kutta probably n'obutwambuku wadde n'obubuuka naye n'otegeera nti nze Sami mukwano gwo nze yakikoze eki yakikoze wonsonyiwa olina kweyisa otya gyendi. Tulina sigala nti ekiraga nti onsonyiye tusigale nga era tukyali ba mikwano nnyo nga luli. Kirina kuba kitya? Forgiveness is permitted but it doesn't mean you bring close. Osobola okusonyiwa omuntu ne mwesonyiwa ne biggwa naye tekitegeeza nti okomyewo. Anti ajja kugamba oba tewansonyiwa. These two things are different. Kinjagala otangaaze. These two things are different. Okusonyiwa so nsobola okusonyiwa n'enkwesonyiwa n'omwesonyiwa. So kiba okay. It is okay. It's like you pretend. Pretense is what is not good. Ndi naawe nkulowooleza kirala ndaga kirala. Bw'osonyiwa omuntu ng'omwesonyiwa. That is kwe bayita okusonyiwa by the way. Okusonyiwa n'okwesonyiwa. Niweesonyiwa byonna kwe bayita okusonyiwa. You forgive and you forget. You don't bring close. Nsobola okusonyiwa naye tekitegeeza nti tusobola okuddamu okubeera ku mikwano. Kuba ekyo kyamenyeka. Kuba kiba kyavaawo. Forgiveness is when there is no longer in your mouth if a word if naye kanaye singa kaba kakyalimu mu vocabulary eyo oyogedde ku linnya ly'omuntu oyo n'ozaako naye kiba kitegeeza nti omuntu oyo tewamusonyiwa. naye omuntu oyo kale nandibadde ntuuse wano naye kale tenamusonyiwa oba tonnakola ki lwakuba namusonyiwa oba tonnamusonyiwa. If you still have that in your vocabulary oba tonnamusonyiwa. Wali wandibadde tulyoke Mukama akwebaza gundi namusonyiwa olina okusonyiwa naye nga temuliimu ene attachment eddako kubanga ebiseera ebisinga nti singa omala n'okomyawo we are human beings tuli bantu kyekiri kali aketugamba ak'obuntu kajja ne kaddamu ne keeyitamu ne kagaana naye otandika okuba nga ayekengera buli kimu buli ne bwe kibanga kyamuvaamu kitegeeza nti ogenda kufunamu obuzibu nti
oyinza okukomekereza ofunyeemu endowooza enkyamu. Okay, nkutegedde. Ensonga lwaki oba weetaaga kuzza naddala omuntu nga akukosezza kinene. Omusonyiwa waliwo obuntu obubeera pete obwo obuba buli petty issues. Naye waliwo kye tuyita the battles of wickedness. Oli n'omukwata kyere ng'aleese eddogo lyennyini, oyo aba teyeetaaga kuddamu kubanga tuba bantu. We are human beings. And we go through a lot. N'ebisigadde ebiringa ebyo. So baganda baffe, bannyinaffe abali ku mukutu n'abatulaba, obulokozi kintu kinene nnyo. Kintu kinene nnyo, kye kintu ky'otajja kukeera ku makya n'ogaa nti nnyingiddemu ne sikitegeera, weetaaga kukitegeera. Edda ebiseera ebisinga basajja bano baatwalanga nnyo obudde nga basoma obulokozi, basoma kye bayingiddemu bakitegeere. Ffe kye tutaagala kukola kwe kusoma, kwe kuyiga, oba kwe tuyita okuyiga. Bw'ogenda mu buprotestanti, mu bukatuliki, mu busiraamu, mu buseventh day, they go through lessons okutegeera enzikiriza yaabwe. Anti ebyaffe mbu bya mwoyo. Mwoyo tajja kuyigiriza by'otasomye. Bayibuli eyogera n'egamba on marriage, baabuuza Kristo Yesu ne bamubuuza nti wamma nti omuntu akola atya okwawuka divorce, n'abagamba haven't you read? Temwasoma. Kitegeeza nti okusoma kikulu. Wotasoma information tofuna. Ate Katonda takolagana n'abasirusiru, akolagana n'abagezi. You have to have knowledge. Kikiri kyagamba my people perish because of lack of knowledge. Mwoyo Omutukuvu alina ebintu by'ajja okuyigiriza oteeka okuba nga obiinako idea. Mwoyo Omutukuvu by'agenda okuyambamu oteeka okuba nga obimanyiiko. So Mwoyo Omutukuvu akola ka polishing. Akunaazaako n'akuyigiriza. Then Mwoyo Omutukuvu tajja kubikulira scripture gy'otasomye. Oteeka okuba you have revised. Ekigambo kigamba bwe kiti. Singa yali Mwoyo Omutukuvu mwattu yaliwo okuva lubereberye, that the Spirit of the Lord hovered on the waters. Nga waali. Ai. Kanji kusomere wano. Omutukuvu yaliwo okuva. Kuva lubereberye ng'ensi etandika. In the beginning, God created the heaven and the earth, and now the earth was formless and empty. Darkness was over the surface. Genesis chapter 1. Verse 1. In the beginning, God created the heaven and the earth. Now the earth was formed and empty. Darkness was over the surface of the earth. And the Spirit of God was hovering over the waters. Yaliwo. Kanate Katonda Yesu kyagamba ngenze naye mbalekedde. Yajjanga yekka. Nze nganze personal nvuddewo naye mbalekedde mwoyo wange. So yaliwo already mwoyo. The Spirit is Jesus himself. Yali tugamba lekedde mwoyo wange. Is Jesus himself. Nze ng'omuntu ngenze. Him physical, he has gone. Physical. Because he's God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. They are in one. Bonna bajja. So si babeera mu physical. Bwe babeera mu physical, yalina okujjawo physical. Abeere mu advocate eri endala. Mbadde noonya scripture ki. Ate munnaye era Bayibuli egamba lekedde Mwoyo Mutukuvu anaabalungamya nga tebasobola kulungamya ku kyotamanyiiko. Onoba nga omanyi ne bakulungamya. Checking which scripture eza Mwoyo Mutukuvu yali Joshua waali. Joshua.
yali waali kuva mu ntandikwa. Ola bannange bintu by'obulokozi oyiga buli kaseera. Joshua chapter ki? Joshua chapter 1 mu Luganda Joshua verse 8. Joshua essula esooka akanyiri ak'omunaana egamba bweti, keep this book of the law always on your lips, meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will prosper and you will be prosperous and successful. Endala zigamba, may this book of the law never depart from your mouth, for your success and prosperous comes from it. Nti gwe okulaba obwa Katonda n'okugaggawana n'okukola nti ekigambo kino tekikuvanga ku lulimi lwo n'ebikiwandiikiddwamu byonna bituulenga ku mutima gwo obigobererenga mu butuufu bw'okubigoberera olyoka ogaggawazibwe. That is a principle. In fact, that is a command. That is a command. Kino ekigambo kino abaana we bali bamaze kino ekigambo kisoma ddi mulokola emyaka kumpi 10 talina byawandiikibwa 6 byamaanyi naye nyina Katonda. Kati Bayibuli eno ogiraba buli mwaka nteeka ogisoma njive gyetandikira ngimaleko. Buli wogisoma ofunamu ekipya. Revelation mpya gisome ogimaleko. Kati nina lweŋŋamba aguno omwaka sijja gisoma gimalako, naye njagala nsome Matayo yenna guno omwaka mutegeere. Matayo yenna musome. Kyovula nina Bayibuli ziringa 8 version zizonna. Buli version gye nina wano ku simu ngenda nenjifuna mu hard copy. Obitegeere eno yali eyogera Message Bible nagifuna mu hard copy. Eno NIV Study Bible. Ekitegeeza nti bwe nsoma akanyiriri nenzirayo neŋŋamba tusomye Yoshua 1:8. Yoshua 1:8 ngezaako okubalaga nti 1:8 eno ki Bible ki? Eno NIV Study Bible. Joshua 1:8 1:8 you know. 1:8 the great sea and invisibility yobo ekyogerako naye okay 1:8 you know. The book of the law. Meditation. Kati wano ngentwala mu Jobu 4:13 ngena mu Yobu 4:13 egamba ki nfunawo kakyawo so ekurifaringa nemanya nti according to this scripture soma wano kyetuyita meditation. Abasajja wano we ba meditating, how can I meditate on the word of God? So that is the Study Bible. Kyendaga kati nenyinyonyoka the silent buli singa bagamba nti emboozi zonna Katonda ze yanyumya n'abasajja bano baziwandiika Bayibuli tetwandibaddeko newe tugiteeka. Waliwo ebigambo ebyasirisibwa naye nga tulina binoonya bunoonya kati mwoyo byakubikkulira ebyasirisibwa naye akubikkulira zetuyita revelations.
So revelation Mwoyo akubikulira already kyomanyi weeyongero kigaziwamu takusomesa from scratch mugwe tolina kyomanyi. Mwoyo mutukuvu tasobola kusomesa byotamanyi. Kitegeeza naawe oteeka okusooka okuteekawo okwagala enjala. Mwoyo mutukuvu agenda kusomeseza ku njala gy'oba oyina ey'ekigambo okwagalako. Bonna bawulira abagamba nti Mwoyo mutukuvu ye yansomesa nedda. Mbawulira nti Mwoyo mutukuvu ze yansomesa. Nange gwolaba Mwoyo mutukuvu yazza nsomesa but I study it. Kiga nti oba kyetugamba nti sagenda mu Bible college neja I sat down, I do research on the word of God. Mwoyo mutukuvu aba akusomeseza. Who is the Holy Spirit? Who is the Holy Spirit? Katusome kyawandikibwa kino. Mwoyo mutukuvu yaani? Oba kyeki? Isaya sura 11. Isaya 11. Isaya 11. Isaya 11. Egamba wet. Shoot will come out from the stump of Jesse, from these roots a branch will bear fruits. The Spirit of the Lord will rest on him. Now, the Spirit of wisdom, kati agabanyizaamu myoyo gino gijja gitandika kuba janjawulo. Tiwaliwo omwoyo w'amagezi, omwoyo w'okutegeera, the Spirit of counsel. Ne wabaawo omwoyo kati gino gye tugamba the Spirit aids you, mwoyo akuyamba kuba na magezi gategeera mu kigambo kino n'okutegeera revelation n'okukitegeera. The Spirit of counsel n'omanya nti kino bwe mpita wano okusinziira musajja ono engeri gy'ataddemu ekigambo gy'akiyigirizaamu mbula oyo mwoyo w'amagezi. Mbula of the Spirit of counsel. Mbula gundi oyo ne bwe manga byabuulidde nga mwagala nnyo nga bya motivation ansigale muwuliriza motivation naye ku kya Katonda nedda talimu. So koddemu kasome agamba 11. Isaiah 11. A shoot will come out from the stump of Jesse. From the roots a branch will bear fruits. Now these are fruits of the Spirit. The Spirit of the Lord will rest upon him. The Spirit of wisdom, the Spirit of understanding, the Spirit of counsel, and the Spirit of mighty, the Spirit of knowledge, and the fear of the Lord. Now, the fear of the Lord is a spirit. Gw'okutya Katonda oteeka okuba n'omwoyo gw'okutya Katonda. Mwoyo tekikugwako obugwi nti nawe ntya Katonda. Waliwo abantu aboogera obwogezi nga ntya Katonda naye nga bwagira bw'ati si byaliko. Atya abantu tatya Katonda. Mu bantu atya Katonda yekka. Waliwo kasitola akoogerwa kyatya. Lumu taata agenda n'omwana bagenda okubba. Bwe bagenda okubba atunula eno n'atunula n'eri n'atunula n'eno n'atunula n'eri. Omwana n'amubuuza naye ng'otunudde yonna naye eno waggulu totunudde otidde abantu otidde bonna naye Katonda ye tomutidde. Katonda oyo ye tomutidde. Aga wamma nno n'abadde atulaba. Katonda adde akola ki? Atulaba. So the Spirit of so mwoyo mutukuvu akuwa bino. Kati wanagamba he will not judge but what he sees with his eyes or decide by what he hears with his ears. Kati wano wenzijidde that he will not judge with what he sees with his eyes or decide by what he hears with his ears, but with the righteous he will judge the needy with justice. Kati fe tugenda ne tukwata
anti batugamba Musumba Kayanja ali ebisiga bwe batugamba tuze tubiwulira habirya waliwo omusajja kuno ali ku TikTok ko bamuyita Labisa Media baba bamuyita Labisa ojja mukeberako kwegamba ye omulimo gwendowooza okuyitibwakwe n'okuteekako okuba okuyitibwakwe si kwa it's not about winning souls it's about putting men of God down alabisa ndowooza kwe kuyitibwakwe ngawe bakyogera ennaku zino ndowooza kwe kuyitibwakwe lwaki ogamba putting them down anti yajja kugamba abayogera mazima which truth naye kyemanyi ye wayogera kubanga omuntu yenna mutebalina abalinga oyo goŋŋambe simulabanko naye manyiko abalinga oyo bagamba nti ekyebakola bwemwagala tusirike mutuba twekkiriranya. Who gave you the permission? Kati ajja kugamba Katonda. From where? Were you there when he called them? Abo boyogerako. Of course tebali. Which covenant did you have with him that he had with them? Tell you. Jebavako. God told Samuel, I have denied Saul. Is no longer a king. Yes. Buyinza bwali eri Katonda ye kennyini. Go anoint for me a king. Another. Yes. Naye tomuleeta n'omutuuza ku ntebe ya Saul kubanga Saul emuganye naye sinnamugyawo. Mpaamu akadde naye. Tulabe. Tomanyi oluusi Katonda yali asobola okwekyusa singa Saul yagonda. N'akuba amavivi n'akomawo n'ateegulumiza. Katonda yali asobola okukyusa. Kituufu. Katonda nno mwefuuze mulungi. Yeefuula. Katonda mwefuuze mulungi. Kasita okola byayagala. Ye talwa kujja ku side yo. Katonda mwefuuze mulungi. Kati you don't know the agreement ze baalina. Gye baali bayina abantu bano gye bayina ne Katonda waabwe. Ate tomanyi Katonda ki gwe baweereza. Anti bano bagamba nti Katonda ayaba abalaze. Which way? Abalaze naga message yange mugiwa abantu omusajja oyo si mutuufu najja nagiwa. Abamu bempuliriza. Labisa simanyi wakikola naye abamu bempuliriza. Katonda atuma nabbi amutume wa Daudi. Daudi ajja. Katonda wa kutuma takutuma Labisa. Akutuma wa Kayanja direct. Genda omugambe kino. Ekituufu. Akutuma wa Bujingo direct. Genda omugambe woti. Akutuma wa Kakande. Direct. Kubanga you have a message and you have the anointing and you have the grace to talk to him. Nesi media. Waliwo yangamba media lutalo. Babanoonyeza tebabafuna. Tekisoboka. Kwe kujja ku media. Tekisoboka. Kitegeeza oba olimba kwa Katonda wakutuma. That presence will be there. If really was a genuine man of God and slit off. N'avaako. Eyo presence abate ko jiwulira nti waliwo information Katonda gyaleeta. Ate ko kuwuliriza. Ate Katonda ate ko kubanga akuwadde eggono engeri gy'ogenda okuleeta mu message. Musajja bamutuma eri Daudi. Ajja n'amugamba nti omuntu n'aba n'embuzi it was like omuntu n'aba n'embuzi yemu. Story. N'aba n'embuzi yemu omusajja ayina embuzi 1000 n'akwata n'akabuzi ke akaneiba n'akakwata na Daudi nago omusajja mubi nnyo. Omusajja mubi nnyo. Oyo teyetaga na kusonyiwa teyetaga na kukwatirwa kisa. N'amugamba omusajja oyo nno yegwe. Mukama asasira. Ngorede yamaze dda n'okusala omusango yagusaze dda. Mubi. Gutaddewo asaza omusango. Okitegeera kye ntegeeza. Kati kitegeeza nti bannabbi abo ba abatuma abafaanagana bwe batyo tetubayina.
aba packaginga message oba bebayita abatumira. Dear friends, kati nze siga Pastor Robert Kayanja is a friend to presiding apostle Serwadda. They are close like this. Sisuubira nti waliwo message Katonda gy'asobola okubuusa n'agibuusa Serwadda nga mukwano gw'ennyo yandi mugambe naye tuli bakinywi ba mukwano wano obula bintu by'okola si birungi. Ate tetusobola nabbimanyi oba babyogeddeko ba tebabyogeddeeko kubeera ne nabbi ayajja okusinkana Dawudi teri yali okuggyako ababiwandiikako tebamanyi bye baayogera. Dawudi ye kennyini yeewandiikira. Tebamanya abaaliwo tebamanya byaliwo. Amafuta tebagamuyiwaako mu lujjudde ani Dawudi amafuta bagamuyiirako waabwe era nti ewaabwe nga baganda be tebalaba. Baganda be baaliyo nga balaba ne baganda tugudde tufulabye olutalo olutagenda kubeera wano. Naye bo tebamanya amafuta ge bamufuseeko gaaki. Dawudi n'aveeyo n'ajja akula, kitegeeza Katonda bw'aba agaanye omuntu kijja kutwalayo ebbanga ng'alina gw'ateekateeka okuteekawo. Kitegeeza nti bw'aba amuganya agenda muggyawo. Ffe nga bwe twagala okukola, ffe kye twagala okukola kujjawo mulundi gumu. N'obuuzawo omugjawo ani azzeewo. Abatulaba siri mu kuwolereza nti oba abantu batuufu oba bakyamu kubanga sinze yabayita. Nze njogera ku Bayibuli engeri gy'ekwasaganyaamu ebintu, engeri gye tulina okwogeramu n'okwogera. Bumu bwe twogera agamba amwe now you speak ekizibu kye twajjirwa abavuma, twajjirwa aba ku TikTok, abatyoboola, abamalamu ebitiibwa, abava ku principle. Oli tabuulirangako yadde enjiri yaleeta abantu mu bulokozi bawera 5. Ali ku social media kuno ina abamugoberera n'abamugoberera nabo balwali. Abamugoberera nabo ndowooza basunzi baba basunzi. Abamugoberera ndowooza nabo abamu bagamba kakimugweko ebizibu bijjamugwako tujja mulaba. Kwegana ne tudda social media twagikozesa bubi. Katonda yagituwa tugikozese bulungi. Tugikozeseze Obwakabaka. Kati woba onnyonnyola tubukozeseza woba onnyonnyola ako akantu kobaddeko gattako ne kino banda bigwa mu kowali erimu. We twakola vidiyo ewedde waliwo komenti okwo nagamba nja kujja ngikugambe ogireactingeko olabe kyoyinza okutugamba. Omwana yagamba nti nze wammato, if I remember correctly, nze wamma tombuulira ebyo abasajja ba Katonda oba baatutama dda era kati Katonda waffe tuyita naye. Wali kweli point gye twali twogerako ndowooza ko yakijjawo nga tugamba nti waliwo ebintu ebitasobola kukolebwa. Engeri gy'ofunyewo message abasajja ba Katonda bano ogibawo otya ne respect olumu eyina okuweebwa. Kati for example katugeze Apostle Mitala oba balabye ekkubo eyafa gwe eyakatandika obuweereza myaka 4-5 engeri gy'omu addressing erina okwawukanamu. Message eringa eraga nti okwo tuba tutandise kusinza abantu bano n'obutabagamba mazima. Era olina nekyewagamba nti newoba olina nnyo amaanyi tosobola kutandika kugenda kukwata katugeze Pastor Robert Kayanja n'omuteekako emikono. Oba okijjukira? Yes. Kati omu n'abuuza naye ate gundi nga yabatiza Yesu.
John the Baptist. Okay. So njagala ekkowe eryo Badde nonya message one. osooka onnyonnyole ekintu ekyo nga bwe twakyogera. Nalina okubaamu lwaka sijjukira exactly we yali. Nali njikubye n'ekifaananyi actually okukyangu yako essimu yange sigirinaalo nandigisomye message. Gaba madama mpe ku ssimu awo. Nze kankyangu ye ngisome. Eri ku charging awo. Naye nga kyali mu kkowe eryo. Kyali mu kkowe eryo. Nti bo bayita ne Yesu waabwe kati baategeera amazima. Bw'ate obagamba ku simanya respect. Nza kiddamu otya. Tuli ku Unique Media, Samike ge mannya gange, tugezaako okulaba nga tutangaaza ku bintu ebimu. Kati katufune scripture wano. So nga kulaga nti Katonda asookozesa omuntu yenna regardless of the age, regardless kati nekyo kyoyogedde era kyemmanyi bajja kireeta nti ayinza Katonda akolanga waayagadde. Bw'oyinza okuba olabanga bano bakwatagana Pastor Serwadda ne Pastor Kayanja ba mikwano nnyo, asobola okukozesa omuntu yenna, asobola okukozesa Sami. Sami n'atwala message. Okategedde. So oyinza kukiddamu otya apoosa ekyo ng'obigattidde wamu ekyobaddeko luli. Okay. Nina scripture gye mbadde nnoonya wano. Kitegedde. Naye nno banne nga wano nja kampiseewo kano. Mmwe abakola zi vidiyo ezo nga mmwe kati waliwo bemmanyi bo buli akantu omuntu kaakola ne waba akoze ensobi olwo nga bagaziya okwogera ku muntu si nsonga naye mwogeddeko otya, osobola okwogera amazima gwowadde message n'agifuna n'agitegeera ate n'atakubaako na buzibu. Naye ate osobola osanga omuntu y'omu nga byayogera mazima, byayogera bituufu, naye engeri gy'obyogedde ne bikuleetera obuzibu. So nange nja kusaba Katonda kati scripture yino okubikkulirwa Mukama bwe Mwoyo w'amagezi. Scripture yino gye mu packaginga mu message yammwe. Scripture yino First Peter ye Petero ekisooka Petero sura ya 5 akanyiriri ka 5. First Peter 5:5 egamba ki? So kansome amplified sinzigirayo bulungi. Likewise who are young and of less rank be subject to the elders, the ministers and the spiritual guides of the church, giving them the due respect and yielding to their counsel. Close upon yourself, all of you, with humility, as the grab of the servant, so that its covering cannot possibly be stripped from you. With freedom from pride and arrogance towards one another. For God sets himself against the proud, the insolent, the overbearing, the distasteful, the prosperous, the boastful, and he opposes, frustrates, and defeats them, but gives grace to the humble. Kati scripture tugezaako tulaga nti tetuli beetowaze, tuba tetuli beetowaze. Obwetowaze kwe kuwa ekitiibwa bekigwana regardless. Taata yatamiira n'agwa
Omutabani bwe yajja n'aseka n'akuba akakule n'ayita munne n'agaaja ng'olaba omusirusiru ono bw'atukunamidde. Ono yajja ali ku kitaawe n'akwatayo olugoye n'ajja ekyenyumanyuma n'amubikka. Naye oli eyaseka Bayibuli eyogera n'egamba nti ekikolimo kyagwa ku bulamu bwe. Bayinza okuba balina obunafu bwa sigamba nti oba batuufu naye tuba twogerako tubikengako obwerere bwabwe bwebo bwe tuyita obwetowaze ne tubikako. Kubanga gwe gwogamba olwaleero n'omukuba y'omukubye enkya ate gojja kugwa mu mitawaana emirala egisinga ate ku ye naye nga gihava ku biri bye watandika gye weerabira n'okwerabira nti wayogera bino. Kubanga anatandise ngamba nti ekitwala omukono tekyagala mukono gwokka kitwala n'okugulu kujja. Bayibuli eyogera n'egamba nti tetulwana na mubiri na musaayi wabula tulwana n'ab'amaanyi n'ab'amasaza abafugira mu bwengula. Abo abamanyi nti kino kye tulimu si kyakuzannyisa wabula banoonya engeri gye kirina okugwa wansi kiggwewo. Tuyina be tulwana nabyo birala. So njagala balekerayo ekigambo kino. Tuyinza okuba twogedde bingi ebimu bijja bayitako. Tujja kwongera obayisomesa n'obayigiriza. Naye obulokozi bwonna butandikira ku bwetowaze. 5:6 egambo humble yourself under the mighty hand of God. 1 Peter 5:6 gamba humble yourself under the mighty hand of God that you, in due time that you may be exalted. Tosobola kubeera musajja w'amaanyi, tosobola kubeera mukazi w'amaanyi nga gwe abaali ab'amaanyi ate be walinyirira. Abaazimba kyoliko, abaazimba abakola ssaddaaka n'abawaayo mu biseera bya Amiini okubuulira enjiri nga si kyangu. Waliwo abasajja yadde bonoonese bye bonoonese naye bayina ssaddaaka ze bassaawo ng'okukisanga. Us respect for that. Leka tubawe ekitiibwa ekyo nga tetunnaba kubavoola bye tubavvodde. Let the court of the leka kooti zikole bye zirina okukola. Ebya Kayisaali leka bikole kubanga kooti zo zikole bwe zinajjayo ne zigamba nti amazima naffe awo tujja kusinziira awo. Naye tebalina kye baazudde yadde abamu nga bwe mulowooza nti bagagga balina bwe babbeyiringa. Naawe gaggawala munnange basobole okubaako byotambuza. Sikolimye naye mbabuulira amazima. Mukama akola ebyekisa n'okusingawo. Erinnya lya Mukama waffe Yesu. On right moment njala kuwuza kano nga ndaba Kakola onalimanyi kabaka tuli kibuka oba n'abalala abalokole bamala Kakola Tereza bibiri kale. Bw'ogenda mu bibiri kale, these are garments of office. Katonda zagamba Musa nti kolayo ebyambalo ebifaanagana bwe biti ne bwe biti ne bwe biti nga birina bannannyini byo. So in the course of the study tusoma, I went through classes. Waliwo abasoma ne bafuuka ba reverend baliwo, but I did the apostolic ministry studies. Then in the ceremonial, they are called ceremonial clothes. Ceremonial clothes. Ba bishop, ba apostle be balina okwambala to identify their office. Endagaano enkadde ekizibu kye tuyina, Kristo twagala nnyo omwawula mu buli kimu. Tulowooza nti ffe tumutegeera nnyo n'okusinga nga bwe twandimutegedde. Ekintu ky'otamanyi, the problem we have, people what they don't know they criticize. What they know they destroy. People criticize what they don't know. And what they know, they destroy.
Go study. Nze ntera okugamba abantu tetuli mu arguments, tetugenda kugenda mu arguments. Go study. Genda osome. Genda otegeere na lwaki kino kiri mu kirasi, because they are deacons. Bible yeyogera ku Timoseyo mugamba nti bano baawule bafuuka abadiikoni, bano baawule bafuuka bishop. What differentiates them? Ne ba bishop mu Bible mwe bali mu balokole tuba ne ba bishop. Yes. Tujja kudda ku ekyo time. So twebaza Mukama olwakadde. Baganda baffe tweyanziza nnyo okubeerako. Manyi muyina ebibuuzo bingi, muyina bye mwetaaga okunnyonnyolwa wano ne wali. Sifa abali waggulu w'okumanya kwonna, tetusobola kumanya bisingawo, naye akatono ke tumanyiiko ke tugabanako nammwe, naawe oyongere okunoonyereza, oyongere okumanya ebisigadde. Naye nkusibirira entanda emu, ekitiibwa kiwe gwe kigwana. Kinnuma nnyo abasajja abaazimba obulokozi. Bwe muba mwagala okumanya obulokozi, ogende mu Western mu biseera bya maama Kukondeka, maama wa Museveni. Be bakyala abaleeta revival y'obulokozi. Abamu mubadde temukimanyi, naye nga be bakazi abaleeta revival y'obulokozi mu Western Uganda, kubanga obulokozi gye bwatandikira be bayitanga ba Mungu Mwema. Bwatandikireyo obulokozi? Yes. Bwe bayitanga ba Mungu Mwema. Nekatoyo bwino namumpaako nti be bayitanga ba Mungu Mwema. So Mukama abampeera omukisa, abakola obulungi obwereere. Manyi muyina bingi, ebimu obulokozi mujja mu bugwamu ne mugwa tulokose tubaluse ne bino n'ebisigadde, but may God help you and give you wisdom, give you the insight of the word of God, and all shall be well in Jesus' mighty name. Bw'oba oli eyo nga tonnolokoka, njagala tusabe essaala eno wamu. Ayi Yesu, olwaleero zikiriza n'omutima gwange, njatula n'akamwa kange nti oli mulokozi era okyusa. Kuwa obulamu bwange obufuge. I stand nkweganye n'ebikolwa bye byonna. Ayi Yesu, ly'erinnya lyange mu kitabo ky'okufa, oliwandiike mu kitabo ky'obulamu. Okuva n'olwaleero ndokose. Bw'oba osabye essaala eno, noonya ekkanisa esomesa ekigambo, noonya ekkanisa ekyusa obulamu, ojja kuweebwa omukisa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Omulundi omulala tusisinkane. Kale, leero programu yonna etambulidde ku kulwanyisa ignorance. Genda osome, bitambudde ku kusoma otegeere ebintu ebimu bye twogeddeko, w'osoma obitegeera. Olwo statement gye ntera okulaba, simanyi oba njijjukira bulungi, naye balina engeri gye batera okugamba nti ignorance oba is the biggest tax omuntu gy'awaayo. Obeera ng'oli ignorant ku kintu, ojja kubbibwa, ojja kuferebwa, n'olumu oyinza okuttibwa. So ignorance kivaawo na solution emu weeti. Tewaliwo ppanya, emu weeti. Study kuba kusoma. Tewali webanza kugamba nti otasoma ignorance osogiwonawo oti nedda. Kate bwe kijja mu Africa twakyononera ddala. Olwo n'abatumanyiira nti oba olina kyala okweka Omufirika, kiwandiiko kiteeke mu katabo. Tetulina budde bukola ki? Busoma. Twagala nnyo omuseetwe. Twagala nnyo tutegeerera, twagala nnyo ebyangu. So mbadde njala kusaba, era njala kibuuza nga kibuuzo, nti gwe weekube mu ttooki weebuuze. Omwaka guno twakagutuuka, Katonda obalamu obudde bwo bwakamuwa nti buno bwa Katonda, olowooza olimu awaazi nga mmeka? Gwe obala abalamu mu mwaka guno, tuli mu June,
Tuli mu June unagwako 25. Tukola ebintu bingi tuprograminga Katonda yenga ye. Hawazi mmeka olowooza ze waakamuwa muwaddeyo kyenkana ki ojja kwekuba muto kinno gwe kennyini oswale. So tutegere ekigambo kya Katonda. Oba tolina Bayibuli ng'osobola ogigula genda ogigule. Kiswaza nnyo okubeera ewaka nga tolinaawo Bayibuli naye nga golowooza eyokusimu nnungi naye yeetaagayo hard copy eri mu nnyumba. Nina omukyala atera okunsanyusa buli mwezi alina time gye yawaayo abeera mu kusoma Bayibuli naye ogolaba era buli wasoma abaako wadde yabisoma oli ogolaba abaako kyayiga yange katale mu kitabo kya Deuteronomy. Nyoba oli awo abaako kyakugamba naga kanono nakasomye kirungi nnyo because waliwo yambuuza ekibuuzo era kyozzeemu weebale mu vidiyo eno timwogera nnyo mbu tunyaga Katonda tumunyaga tutya era tusobola kikomya tutya. Eyo ansa kansolemu eno vidiyo eddiddwamu. Nkwebaza. Amina. Kakati onampaddi ku budde jompe ku bwino oyo ani gogambye wa Western bamuyita Kokondeka ye maama wa President Museveni. Bamuyita Kokondeka. Muna Uganda. Tugenze. Mukama batuweera omukisa.